Bwa kubaka akana kesi liwaza wali ogenda funa na yo bongo wetu waranti na woli mujini. Je kali ya sindo ni manya sima sindo. Yali agudde mbintu. I am a man. Ngaiye byava kuche manya abantu katingana wongambi ebisinga byava kunchima ngatingana wongambi watomera nnyo obwavu alimpa okunyasaza wala byava kuche kakati olugendo lwalimpolo lwaki tompadde lunaku lulala tandikirawo kumbozi alimpa akachima kali katufu kansembere nokusembera akachima ako mama wali mpaye diranchima olira bulungi enchime eyo kujigula yali ajiguze ngayagala just kusanyusani mama enchima ajija misonzi chiri kuchizinga zinga chao ngokute ofumitira wano ekasenyi kubaita ababiri nokirira okati botuka chizinga chebaso okukolerako basoka kukolera chiyingi Chimmy. Katweva Chimmy, Yali Mamulika Tumba, no Yalimpa, Ne Mugenzi Reddy Gulesi, Raga Fire, Kubabi Bamutambri Angako, Baraga Fire. Kakati Munai, Weba Tuka, Enchima, Omosaja Yariazi Tunda, Yayo. Ngalimpa Quate Mitwaro Yariad, Asasula Kachima, Ramalo Casasula, Gasula Nakokoro, Enkeda to Simbula. Bako bajja bagenda kukolera ly'abaana. Nakyera kazinga. Yesebo. Eri abaana ekisinga okubeerayo kiri ekintu ekyo. Nswaswa. Era enswaswa zeeyo ogulawo looji n'efubutuka wansi w'ekitanda nijja nekuyitako nekola ki. Nswaswa byebino ebiringa. Ebiringa goonya. Akavamu olulimi. Aha. Kakati baba bagenda parking eryato. Mu luzungu zibaita komodo. Obaze komodo. Baye crocodile cheki. Crocodile ye gonya. Yeah. Komodo ziberanga. Ziberanga minya. Nina zina kachira. Checho. Kawamvu beka. Yes. Kati chidiye chitundu. Ndoza amanyi gacho. Gakolera mwezi enswaswa. Wafe twali yoko ne batata samu. Nga tuli mu mazi mwenyini. Nenga zija nezituita kawo. Nezitambula nezikola ki. Nezigenda. Tezina buzibu kubaza amisambwa gya wali. Zezi kuuma wali. Kati alimba baba gendo parking omukadde najja. Namugamba mwana wange kintu kyokoze nga kibi. Oli namubuuza nti kiki enkoze ekibi. Mu bigambo bya alimba. Namugamba nti wano ekintu ekikirizibwa wano kiri ekintu ekyo. Kino ekizinga kya nswaswa. Tekirinyibwako nkima. Era walai twano nyenkima kwete kizinga netubula. Natugamba mugende ku lusozi waggulu ewasemba. We wali omuntu asobola we musobola kale ofukamira. Neye enkima yemu. Ne mwetonda ne mukomawo nayo. Nenga mumaze kusaba eri. Alimpa ya gamba nti jajja zinange gola bandi musambwa atonyumiza misambwa amujeregerera. Omukadde yayogera ekigambo ekyo n'amugamba kale ebinaddako ojja leetera balala buzibu nga ffe tetukola ki tetuliiyo. Kati baba bakomawo alimpa we baatuuka ku kizinga ekyaddako omukazi we n'atandika kale omuinterpretinga nga muntu gamba nti lwaki onywa nnyo enjaga ng'alimpa ajja ne ku stage ng'ali bwati nga kumpi wagenda oyimbira alinga agenda oyitamu obuyisa agwewo mu bantu. Kati omukazi we yamunenyamu kati alimpa yakubirawo empi. Namuwa ne bawunsa namugamba bafulume bakole ki? Bagende bakomewe eno ku lukalu. Bwe baakomawo ekiro ekyo alimpa ayina omuntu gwe yasula naye. Mukazi. Yesimu. Owulidde. Gwe sigenda kwatula linnya
Baba ambi tachariwa. Yafu. Kitegede. Kakati, esawa zari inga nya kumacha. Alimpa, neyechanga kushoya mamuli Katumba na mga atagenda jikola. Nga yaliye semba yu. Atenga ne sente zari ziva mwebi ebivu lebyali kumazi. Zari sente za kuzimbirani. Mama. Alimpa. Nga bagala bafune ko poloti. Bamuzimbire ko nakachi. Nakayuma nga bamula batandi so sebengerera lwa abalaga faya ababa be yaberanga mu. Kakati munnayi alimpa nga yechanga nga alinye eryato nga mamuli akaba mugamba alimpa. Oli mwana wange naye Katonda ono gwensinza bobonde kedde ekivulu kyange n'ogenda nkubuulira mazima. Amaziga genkabye naawe ojaga kaabako. Chato alina kuwazinda bezo. Satu. Tugame mamuli yaliko mpeo. Simanyi. Nenga omukade ya soka. Naddaka maziga gali mpa. Naddaka gama maziga gama mamuli Katumba. Lwa kubanki obuzibu webubera. Omuntu atandika ekibi. Ate ye tekimusasula mu kibi. Wade ya menyeka. Nea ina abantu abagenda kusaidiye. Wabu mfunye. Nti ye ya menyeka. Necha sacrifice ya singa. Ate ya kosa family endara. Ngomu kadewa ya gama anti. Uina bogendo kabi ya amaziga. Nga fete tuko lache. Nga tetuli iyo. Chava kumukade. Chava kumukade. E ya mugamba adire nchi majitwari hili. Mumukade ya li wakucharo. Mwakuchizinge iyo. Mwamukula kuli saji. Abakade kala haba kuru kuru. Mwamukula kuli saji mwamulanga. Nemutegera yali woko bana ko. Kitufu twakoma kumula bawo kuliyato nga tuva muri yato. Nayo gama anti batugame anti ba mukadabera wali. Bino bimanya utawagena na alimpa. Sitole eyo nali yoko. Newe namala oluvanyuma nenkola ki? Nenvayo. Kati okujida mu okujijuza bobo jagala obulungi bwayo. Nonyo muganda wali mpa gwe bayita kamulegeya. Eyawandika maziga bowa. Mshitegira. Yaliko jawe. Oba muganda oba kodjawe. Ne kamu legia. Yenanyiru imba mazigachi. Mazigaboa. Kati. Atebi maroku veida. Ungendo ukuli da omuyimbi simayi. Ye baby zanda. Bibi zanda. Nga areta history. Mufata li mchupa za mwenge. Atada akabafu wali. Atadeko wagule bichupuli vya sente. Simayi nchime ili mugundi. Mbuba jajja batabuse mbwali mpaje na mutwala taina je ya mutwala lwa kubanti kwambi kasajja katu kali te kacha ina kya kuzzaako buli omuye nakubako ebizibu okay. Balabanga byavudde kuye ne yenga baby bibizanda yali ali mukubba bubisi na bavubuka batategeera kubayingiza mu byachi aye kubalimba nti ayinawo batugeze musawo banyanja jasubolo gena na nakole mikoro omuntu nafuna ki obugaga. Bino bitempo tempo ebyembali bibabeera mu ebirimu obulimba. Okitegi tewali saboli bibizanda li yatwala mu alimpa ne bamuwe enkima yagulangule mu sente ze. Enkima akwate motoka mamuli Katumba akolimye oli asimudde avuddeyo muzeeyi asigadde yato byenga ye kubanga nga ali mmusaba asigali. Abantu baliwo nga bakola ki? Nga balaba. Ebintu azze ne yekyanga tugenda kuyingira ekivulu kyo. Era yafuna abantu. Yes. Yafuna abantu. Sente ezaali zigenda okuva wali. Era ezaava wali. Zaali zina kuba zaani. Zaalimpa. Nga balina mugulirako oba 25 kwa 5 oba 5 ku 10. Afune wabeera. Afune wabeera. Yabonabona nnyo. Naye kati nkusiba ne mu nyumba ya limpa ayinza n'okuba TV tagina. Bavuddeyo bavuddeyo bwe bavaayo bakyatu alinoza ennaku zaali nga ssatu kwe kugenda kweyo so gye baali bakola ki gye baali bagendako kwe yafunireyo accident era n'akaakaana akakojjaake kaalimu mweyo emmotoka y'emu naye munnange ebya Katonda talina kye yaba kyonna era yaddayo n'ategeka n'ekivulu ku kizinga ekyo kyetwasembayo okukola ekyekimmi. Ni mamu kulisa akabenje oyo omwana. Era yagendera mu maziga bowa. Yawona accident. Erimba lwamutwala eri.
alioka kubolu yimba olwa okudamu Hassan Nduganga akubye nti abantu tebayambika naye yakuba party ye ngalinga abuza Nduga nti najje wamu nasanga ya malalo manji gwe abali ludda wali ludda wo kutasa aba abantu oli okogamenti watasani alimpa sikategedde Nduga webamalo muganti yatute sente za alimpa ezasone wano muddwaliro bitinga ali ku kitanda yesebo Nduga yavayo nakuba oluyimbo olugamba nti abantu tebayambika kati we yamalo dukuba oyo mwana kamulegeya naye nakuba wo olulwe eyandibadde nga patu okwanukula luli namugamba nti najjake wamu nasanga ya malalo manji gwagamba nti wayamba alimpa waliruddawo okutaasa bano abali mu ntaana beekubira mu nnyimba nga beekubira mu nnyimba ono mukulu teyazza muliro gwonna ani ono Nduga yategeera amazima simanyi oba yategeera amazima oba ne kale mu byaddala nga tuzzeeko emabega Nduga ne bw'aba yalya yali mutuufu bayimbi bangi motoka nyingi ezasobola oyita ku motoka eyo ng'ebuddeyo naye Nduga olwagira basho yali agimanyiko ne motoka ng'akola ki ng'agimanyi yasobola okupaakinga n'akwata abafu bonna babalamu n'azza omusaayi mu motoka ye omanyi omusaayi gw'omuntu weguuna kyakola yes ye yayamba baba oba wali oba tewalya byonna bikwasa ettonda fetukolerera bantu tokolanga kusanyusa muntu akulaba kolerera mutima gwo sanyusa famire yo mama wo taata wo sente zo ziwe ku baana bo balye mama waalye taata waali bo bo muyina naye omuntu muganda wange omuwa bw'okyuka bwoti nawe nakusimba taina kyangasa byonna tetwagala genda mu kufa kwoli kuba bonna baafa enkima yakyali nayo enkima takyali ekyo kyesobola kuwaako idea naye kyemmanyi nawulira nti bwe baagijja eri waliwo abaagitwala ndowooza abalabirira ebigundi ebisolo baagimuggyako kati eyinza okuba oba eri muzuu oba yaddayo neegenda byayo teri amanyi ino emboozi yonna ogijja wa muganda wange mu bulamu bw'ensi mulimu okumanya n'okuyiga obadde okimanyi nti omuntu atasomye ayina nnyo idea eziwa omugagga ekyokukola naye nti olw'okuba ono omwavu abeera talina sente zikola kintu kimu bwe nkunyumiza kyenkunyumiza enkeera ŋŋenda kuyita wenna kikugambidde nga wataddewo dda n'akapande toli kukikwate nida se n'omwavu asobola sebobi anti asobola ng'afunyemu kasente asobola bulungi ayina kubanga ayina ebm nyinza okuwa idea leero ng'ogiraba eri mu miliyoni ssatu okugikola nga mu nju oyinamu omusanvu nondaga nti tokipiikinze enkeera n'okikola yise abatalina bye bamanyi be bawabula emboozi eno wogijja nze nina ebiseera we natuukira nga neewulira nti nina amaanyi era ne kyaki nagiyina nga nsobola olulaba bwe nti ng'ovudde mubiri biri ebyomusawo buganda okoze kyaki saakola kyaki nalina kyaki gye nsumbibwamu naye nga nabo baakyuka dda nga bali ku nze gwe beesigamyeko nga omusumba mu kifo ky'okubanga ye yabuulira ng'ate nze nkolaki nga nze mbuulira nga nsobola okukwata akazino nentandika okwogera buli kimu kyonna nga nenzibiriza bwe nti nendaba nga ndi mu nsi ndala nga nsobola okujja nekukwatako nti gundi lwaki kino nakino kiri bwe kiti n'ogwa byaggwawo tebiggwangawo lwakuba nti nakoowa okufugibwa mu ekyo ekiro okitegeete alimpa afuna akisidenti byonna bibeerawo tugambye enkima simanyi erabika baagitwala basaddamu kugira yaddayo neyeetondera omukadde ani alimpa ate yamugamba ye mwenyini musambu anti omuntu bulwokoma okukola empaka
n'okukwebera ng'oddawa wansi kati ogenda okujjukira ng'ate obudde bukoze eki nga bugenze oyo teyamulaba kale tekitutte teyamulaba kino nze nkubuulira nanoonyako alimpa nnamukwano gwe amumanyi okufa ennyo ne mugamba alimpa muleeti tubeeko we tumutwala tubeeko kye tuzuukusa kiri kye yalimu owulira alimpa twamukubira ssaawa nnya zaakumakya ntibwamukumukaaga yangu tugende kuba ndowooza yali amuyiddemu n'amugamba nti bwufunayo omuntu yenna asobola olaba nyambe ontwale namugaya kintu kye wali ongambye namufunye alimpa twamuleeta tumukwatidde bwetu era bwe twamutuusa omusawo naaga kati ddala ono omukolere ki ng'atamidde ng'atamidde era bwebanga mpewo nti oba bamuyana yamuluma bulaaza amuluma nze nkubuulira amuluma era maama w'alimpa bambi jangu oyambe omwana eitha ogenda musanga nakasero ng'atembeya nyaanya yabonaabona makindi yonna agitambukite so nze sikwagaliza kibi nkwagala kubonyimbira bulungi muganda wange ffenna tukyali bavubuka tunoonya life mpya after life woonaagituukiramu ate ng'endala ekulese mulimu ebitasobola kukomawo katosa akuzuukuza kati waliwo alimpa kati waliwo alimpa sisi ndoni si lusuku lwa seminti ate byonna byakola ki bigenze maaso yes, anoonyezaako ku mamuli Katumba sikiwa takikolangako ekyo kyonkiwa takikola bazeikwejalabeyabalekeanti kati bagamusimayi mbu ayina ekigambo kye kyeyateranga okukozesa nti mbupozi mugamba mbu obukadde magezi naye nga ne mbuto wagayina kyekigambo kyekyakozesa obukadde magezi mbu naye nga ne mubuto gaaliwo tosobola kuba mbu mubuto wali musi ate okaddiwo obeere namaki n'amagezi bebo boosanga ngaakugamba mbu naloose mbu jjajja ŋŋamba ngula emmindi ye yagimpola ddi sijja kukola ero ku ebm media ne waswa ema YouTube channel za mirundi egi ebiri tujja kuba tweyongeza jjajja Galaba Saalongo bawannamuleme Rosemary bawannamufumbo iye ate nga lwasi kana akanyiriro nembanga omwana w'abandi tandabirira ate kyenasinga okwagalako Mary nti buli kimu kyonna kyenali wali okimanya ate nga naawe oli mugumu okukamala mulimu ofuna omuntu n'afuuka muganda wo n'afuuka mukwano wo ng'ate mukyalawo bino byonna byetunyumiriza tebadde abefamire yo ne bakulaba ne bagamba omwana yayingira mu majini oyitumuzaalukuse okuzaalukuka omuntu kya mirundi mingi oyinza okunzaalukuka ng'obadde olina kyongasa ate oyinza okunzaalukuka nga nange mbadde nakolaki eri famire yo kati oli buli lwalabanga omanye ekituleetera sometimes okuyingira ebintu ebibi nti abazadde basosola nti nze bwe mba nze nnina ssente mu kika kyaffe ndi mwana bampanya ebirowoozo n'obudde kati bano abato abatayina basosolebwa okitegeere nze bulaaza nkubuulira ntandise ofuna amasimu g'ewaffe tuyina embeera bweti gye twagala otuulamu tutaase oba jjangu nga ndi mu mbeera erabikako nti bwe bankubira nti baagala ataano gabaawo okitegeere naye nze mbadde nga sizifuna kuba bamanyi nti weguba mukolo nti edi ajja kujja abeerewo bagambe edi olgenda kukola otya nze obutungulu nja buwaata naye nga babuguze okitegeere eyo yelife genda gye baali bamanyiddemu tugenda komawo akwagala kusangawo aneetaaze genda ku tiktok kuteekamu Saalongo jjajja Galaba bweza nenamba yesimu kweri osobola okunkubira netunyumyamu noneebuuzaako nenkunyonyola kyoba tokola ki sibyakusamira kiri gy'oli bwe kyoba oyagala naye ng'oni musamize ndi musamize ssebo tukomyawo Abdul Musoke geegange mbadde ku ebm media waswa ema basiibudde.